bannabyabufuzi nno bagenze bafa omwaka guno kuba omwaka guno gwennyini ne jjajja Ichuli naye we yatuva ku maaso jjajja Isima jjajja Gudu omwoyo gwe Mukama agulamize mirembe n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire. Awo nno n'enkunga mwenna nti mu kaseera ak'okufa kyandibadde kirungi nnyo ne tufiira mu kkubo ly'obutuukirivu. Kirowoozeeko obudde olabika naawe oyina butono nga nange bwe mbuyina. Kati nno leero olunaku lwa Sande yitako mu kyaki weebaza Omukama kitegedde. So tusaasira nnyali Haji Kyanjo wakuziikwa leero ate ng'era n'ennaku nnya tezinnawera nga jjajja Nopu afudde mwami Byalugaba era ne muguno omwaka mwennyini mwe twafiirwa omugenzi Isima. Kale abantu baffe bagenze batuvaako abalimu ensa abasirusiru ne basigala nga bayinaayina. Awo okawe neewuunyiza Katonda nti abantu ab'obuvunaanyizibwa abalimu amagezi bagenda naye n'olaba ebisirusiru nga byeyongedde teri abikubako mukono naga bannange. Yeno y'enkomerero y'ensi gye baalanga